Pastor Nevanyevo. I'm Anya Nedewo, Psalmist Elisha Melodies, Maluku Winkle Church International Revival Ministry. We are going to call out the Spirit. Tugenda kuita Holy Spirit to be with us. We are going to welcome the Holy Spirit. Fete tusobola kubira onga tetumulina. We cannot stay or we cannot live without the Holy Oyinza Spirit. Kuba walese mukwano gwo. Maybe you are with your friend. Webale kumuleta. Thank you for bringing that friend of yours. Nga yinza okuba ebintu tabitegeera bulungi. Maybe they don't know. Nga wayinza okuba tabiunderstanding. Nga tebabitegeera. Naye mugambe. Nti tulina kwe tugenda okuyita. That you are going to welcome some. Nti Elisha ajja naye waliwo kwe tugenda. Tetusobola kubeerawo nga ye taliiwo. We cannot say without him. Tetusobola kukola nga ye tasobodde. Najjagala okujjukiza. So I want to remind you. Nti New Life Choir erinaffe. New Life Choir is here. The true worshippers from Victory Church. The chosen generation choir. Chosen generation. Our hosts. Omujiji Katonda gwalonze kubanga gusinza ate era be bano Mukama balonze kiba kisano kubanga Katonda akozesa bangi nnyo baabayanda n'okumukozesa naye nga many people they want or they yearn for it. Amen. Amen. Let me invite the New Life Choir. Can you use the New Life Choir to take us in praise? But you want to sing, as also the two worshippers. They are getting ready. For the worship. Never Zakatondolo Mukisokutuwa. Okubeera nti tujja mu kifo kino okuweereza Katonda. Tuva ku New Life Prayer Church, musumba waffe Pastor Emma, abasinga bangi mumanyi. Era nebaza na Katonda omukisa guno okuyimirira wano kubanga oboolyawo kusinziira gwe mumanyi embeera y'ensi. Twandibadde tuli eyo mu ndongo tukola biki? N'ekitiibwa ky'amaanyi okuba tuyimiridde maaso okuyimusa erinnya lya Katonda. Haleluya! Tukubireko Katonda engalo z'amaanyi. Tugenda tutendereza Mukama mu maanyi. Haleluya! Amen! Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Haleluya! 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 Haleluya!
nange sebo nawe salawo Singa, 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 singa,
Many times I don't laugh, I also don't know why.
But when I decide to laugh, I don't know. But within me, I'm overjoyed to see you. Our dear visitors, thanks so much for coming. We welcome you. Because we are one family. Feel at Jesus because the heavens is open for us today. Because we are one family in this place. For Christ. Not on our own. But for Christ. To praise Him and to lift Him up. So you must welcome. Just feel at home. There's nothing perturbing you. If anyone steps on you, say, my friend, let me be in my peace. I'm in my kingdom, in the kingdom of God. Just be in peace in Christ. Praise the Lord. I welcome you. New Life Church. Ababulamu obujja. I have taken long without you. But thanks so much for coming. Victory Glorious Church. Wherever you are, please wave to me. Thanks so much for leading what you are doing. May God bless you. Big and family, aware. Another thing. X is also in the house. Yet said Lokola. Mr. X is in the house. Give him a mighty hand clap. Allow me to. This hand clap should be so special. And to Pastor Julius. And to the lead Pastor Julius. Allow me again. Yeah, there are really many visitors. We are going to stand up on our feet. And we will come with a mighty hand clap. Pastor Emma. Pastor Emma. These are mighty men and mighty women in the Lord. They are in very much place. So, do you believe that you can stay with us? Welcoming. Again, let's welcome. Pastor Vincent is also in the house. Pastor Vincent is in the house. And Pastor, the mother of this place is in the house too. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So this time, before we take up our seats, the guest of honor. We're going to welcome Omugenyi Omukulu. We are going to honor her so that he may speak to us one or two, three words before he leaves the podium. Omusumba Rosie Chigosi. I don't have a lot of words. There are indeed a few ones. But mostly I want to thank God. I thank God for our brother. Brother Elisha. Brother Elisha. He's not here yet. Praise Jesus. Praise the Lord.
buli omu woli emirembe mukama waffe. In the Lord. I request you to take up your seat.
So by the power, by the Spirit, says the Lord, you remember to get up here. Amen. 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 Am
njagala kwebaza mu linnya lya Yesu, njagala kwebaza aba Big God, njagala kwebaza aba New Life n'amakanisa gonna ge mugenze nga mutonda. Amina ennyo. Njagala kwebaza okuba nga muyimira nange ku mbaga eyali ey'omulembe ennyo. Amina ennyo, mwekulengaliza maanyi. Waliwo abaabuuza nebagala emusumba tukuba omukyala naye onaasobola ebintu bivuga. Ekibuuzo kyajja gyendi naye nasakitegeera bulungi. Waba omuntu waba akubuuza muli olaba nga akuvuma. Amina ennyo. Musajja yaŋŋamba musumba oli mutereku ebintu binabayo ebirungi naye nze nzize okuwa amawulire amagya nti omukyalo wange yazaala ku lw'ebbalaza omwana omulenzi. The original of the father now the duplicate. Amen. Mwekulengaliza amaanyi. N'ebintu ekiro kabaka yakola ki? They are asking which baby. Amina ennyo. They are asking which baby pastor. Omwana omulenzi. Omanyi nze nkuba target entuufu. Sinoonya zino sikuba target enkyamu. Amina ennyo. Munzikirize mbanirize kubanga omwana katamaze agenda kuweza wiiki emu ate nga tulina omu amannya mu redeemed. Mbasaba mwenna era mbaniriza mwenna okubanga mubaayo enkya. Enkya tugenda kubeera mu Victory Center. Simanyi oba mumanyi abasinga obungi. Mbegayiridde mubeewo tunyumirwe nga tuwa omwana amannya oba we dedicate the child. Praise the Lord. Saawa emu kitundu mu Victory Center. Saawa emu kitundu eza kawungeezi. By God's mercy, I just request you to be there. No mwabera mwaliwo nange mbaga yange n'omwana tumwerinja asobola kubanga anywera mu Katonda. Amina ennyo. Obumpayo nyimbe kanyimbe y'oluyimba lw'Oluganda mubufunze kubanga obudde bugenzi tukyataka kukuma obudde. Obumpayo karege katono nnyo jasi nyimbe kakoras kamu nyimbe Oluganda kuba nyimbe olufetifeti. Mukama ekisa kyo kimberenga kimbere musuma wange Mukama sisobole kubakuba n'obukamweda bakamwe kimbafukamira tata joli ngabire ekisa kyekyo kabita watale ekisa kyekyo mukama tusaba kisa kyo mukama watale ekisa kyekyo each and everything. You need the hospitalers to guide you and to lead you. Hallelujah.
Yeah.
bwetutazireeta bagambye zokka kakati twakayisaamu eddakiika ssatu twaza omusajja atuyimbire oli agambye zokka tebannazireeta nze zenjagala yeyongereyo bwebasi ekyo nga sheeko kirungi nnyo kyetukolera tugende ddala mu maaso yeah.
Çok güzel oldu. Buri kimi kirungi era buri umu burungi. Tekrar teşekkür ederim. Bu çamanyi nyo tebarenye çamanyi. Çok güzel ve çok keyifli bir gündü. Çok teşekkür ederiz. Burada olmaktan çok mutluyuz. Kirungi nyo, kirungi nyo çetu kora era tugere dama sona wa ni burungi. Praise God. Praise Him. I need some two ushers for Big Goat from Big Goat Church. Two ushers.
munansonyiwa okuyimiriza omusajja ono buli kaseera. Waliwo eyaleese obuntu bwa ekisawo kyange kiriwo, mundeetere ekisawo kyange ono. Ono omu owokubiryali eyokwe kwatira akaganduka zonazi. Njagala tubulesinga omusajja ono sente. Omusajja oli atubanja obuntu buno, yakoze ennyimba zino zonna zibanja, tekuli wadde n'oluyimba n'olumu lwe yakoze lusasuli. Kati kwata akantu ako obuwombeefu obungi, eggulu nga bwe linaaba likulagidde ky'ogenda okukola, okantwalira guest of honor. Akantu ako mumpeera akazindalo agende nako ono mukyalo, kantumeyo mukyala, kantumeyo mukyala mu mafuta kantwalire kakati yatubuulire. Sijja babulira sente ze batubanja, naye musajja ye atusalidde ttere kinaana buli kantu kati kukati omwoyo gwanda akulungana. Mami mate bantumye ejoro ndeeta akantu kano kakumanyi ekyokakolera mukama baana bakulungamisa. Mukama waffe yeebazibwe. Akantu kano nkaguze tere bibiri. Nzuwulira obuzito kati addako enyera gikiridde, kati addako puresha gy'alina. Gundi adimi ebintu by'ensimbi ebyo sibisobola. Ate wano tewali abisobola gwe. Kakati mwami kwata akantu ako nga bw'okalinawo nga owulira okansimbire musumba wa New Life. Simanyi gy'atudde n'akamasikiya musajja wa Katonda bw'otyo n'osimba kamuddize musumba ngenda kusaba omuddize akantu ako muyonga wakulungamiza. Omanyi engeri gy'otuukirira omuntu ayinza okwasimula kati ddamu okamwoyo. Give it to him again. Kati omuntu asiza akamasiki. Then you hand him the microphone. Atere kikumata. Musajja abadde mugambo nnyo. The man was so furious. Mumpe akamasiki. What is it? Sebo. Bw'otabadde simanyi bw'obaddewo. Why you're not? I don't know if you're there. Akantu ako mukama wange, oyo no mukama wange. That is my boss. Akantu ako musajja ono yakoze obutambi bwe nga bw'okamanyi kimanyi oliyeprodusa atubanja akantu ako sente zonna ezaawukoza zituba kati simanyi gwe bw'ogenda kikola twali tusaba. Kamaisibasiba nebanyabo nebaza Katonda kubana muse nebaza omwoyo omulungi gamusuliriwolrit wange Wycliffe yagenda kumulundi guno tetumuwolidde nebaza Katonda kubanga yampa ekisa ekyamaanyi nensobola okwewandiikira ne maama wange musubalinya mukamaekafukamire.
Come on, favors, we will see you in Yamo. Amanya Nebu was Psalmist Elisha Melodies, one of the Big God Church International Revival Ministries. They were so what is it? One way, one money can say, I mean, Lunch Big God Church International Revival Ministries. Naba Super and Avalunji, Pastor Lydia Agaba, the Pastor B. Saint Samba. Come about Mok Savikono Jangis, Stanley, the administrator. Come about Mok Sajon, Lom Sajariku. Camera, X Designs, Omne Bix Entertainment, come about Samuel Kundaga Wagana and Wagizi, Mrs. Rose, Pastor Emma, come about Savaganda Wagiva Ninazi, no, I like to forget it.